We will stand for Halima. Baba, we will stand for Harima. We know very well how you have been mistreating and torturing this girl psychologically through putting her in your TikTok videos. We know that she has been forced to work in 2 families and you have been beating her. How can you tell us that you are putting 2,000 riyal, 200,000 riyal just to get Harima? Where did you put Harima? I'm calling upon our government, I'm calling upon the embassy, our Ugandan embassy, to try and find where is Harima. Where is Harima? You cannot tell me that someone is going to put 200 riyal, 200,000 riyal just to trace a maid. Where is Harima? Baba, where did you put Harima? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abenzikirize ndala mbabozeza kwenye mikwano oyinza okwebuuza ati Harima yabadde ki? Halima ono abadde mu nnyumba n'oyo omwami nga ye bosi we amukakokora videos naye nga bambi tali mu mbeera nnungi. Harima ono yalabye kimuyitiriddeko n'asalawo adduke nga w'omulaba mu kavidiyo ako yabadde ava waka. So essaawa eno buli muntu yenna gy'ali akola ekisoboka okulaba ng'ono Harima tatuukibwako buzibu bwonna. Omusajja ono yamutaddeko sente, yamutadde ku social media ezenjawulo, yamutadde ku mawulire, yamutadde ku TV. So tuli kulana nga tufuna obwenkanya. Ngenda kulekerayo video eno yabadde live yadde ku TikTok ng'eriko Abawalabu ng'eriko n'Abannayuganda. Then okuwulira buli omu endowooza ye kiki kyeyayogedde naye nga nze kulwa ng'ensaba nnyo ofiisi eya Uganda yatambuza Harima ekolagane ne ofiisi ey'eno bafune engeri gye baza at least omwana ono ewaka nga mulamu. Ono omusajja aleme kubaako kyonna kyamukola kuba waamufunira waati mu butuufu biyinza obutaba birungi. So ofiisi eyaleeta Harima faayo nnyo okulondoola ensonga za Harima wadde nga yadduse waka kyemugamba nti omuntu waba adduse waka tabeera mu mikono gya ofiisi. Ade mufaayo nnyo okulondola ensonga ye ne mukwatagana ne ofiisi y'eno. Ayinza okuba oluusi nga yabakubirako omulanga mmwe nga mulaba ku social media naye nga mulowooza ali fine naye nga vidiyo zino bambi babadde bamukaka nkake. Harima mbutuufu gy'oli yonna tukusabira mukwano Allah akuteeka omukono gwo ogw'ekisa tewali kijja kutuukako era ojja kudda e Uganda ng'oli mulamu ka maama. Ono omukyala amannya ge ye Harima. Nkusaba okujjukiza gwe abaludde ng'ogobera social media. Ye mukyala yalabikibwako nga bosi wa muyita Harima ye n'agamba yes baba, bosi we n'aseka. Bannayuganda vidiyo eyo mwaginyumirwa era mwagyagala nnyo era mwamwesiimisa nnyo naye amazima gali nti ono omusajja gwali musota kwali kutulugunya mwana. Omwana ono azze bamukozesa video waliwo ne bakolako live nerabwa enkumu n'enkumu y'abantu nga bali eyo mu nsiko nga bamuzinisa amazina babadde bamukozesa videos nga tayagala. Halima namunoonya ebiseera bingi n'aŋŋamba yibadde nga ayogera ne kampani ye nga akomplainia ya kampani nga temuyamba era nga tewalina kimu kye mwali mukozeewo. Unfortunately Halima ku ddakiika eno yabuze. Okubula kwa Harima kigambibwa nti babadde balina okusenguka mu nnyumba mwe babadde era basenguse mwe basenguse ne baagala akole mu nnyumba empya ate neno gye bavuddemu nga nayo baleseeyo abantu kitegeeza famire yabadde eyabusemu emirundi 2 ng'eyeri yeegaseeko neno nesigalayo abantu nga baagala akole mu famire 2 bwe yaganye nakubwa mukubwa Halima ndiwe kwekubula njagala bakatambi kano nga Halima agenda. Kigambibwa nti ono omwana awo yabadde ali kudduka naye nga babosi be bamukwata bulungi video nga bemulaba mbw awo yabadde ali kudduka nga bw'omulaba nga bw'olabye mu katambi ako bosi we yagamba nti omwana awo yadduse era akatambi kasaasaanidde Saudi Arabia yonna kakalabwa miliyoni z'abantu nti Kadama Munnayuganda yadduse. Omusajja ono oba famire eno etaddeko Kadama ono emitwalo 2 egya riyal ze miliyoni 2 eze Uganda. Oli wabaamufunye emiliyoni 2 eze Uganda. Question is ono omwana yadduse na kiki ekyo mu mikono gwe nga walabya akatambi ako
Chiche yatwaliddemu n'ekirala lwaki bamulese n'atambula nga balaba n'agenda ekirala kiki ekyamanyi kyayina muye mubiri gwe oba muye nga ye ekigulwa miliyoni 2 ekyasobola kuddamu nekyetaka damu omulala ekyasobola kukwata mwana nibatwala ku polisi ne balopa nti kale musango gwalala naawe kampani abaana bajja balopa nga temuwulira nsaba bannange buli gwe kikwatako embasi ono omwana waabwe wonna waabali atasibwe atwalibwe ku deportation bwe kuba kudda akadde waka alajanye ekimala bossiwe akutta akatamya hadde ku social media wonna kakalabwa millions and millions of people. Arabic. Wait, my friend, please lower your voice. You didn't have to shout. I can. No. This issue doesn't need me to lower my voice because our sisters, our African people are dying in Arabic countries. Why? Saudi? No, be specific. Saudi Arabia, everywhere. I don't care about people. Other countries. I'm talking about Saudi Arabia as I'm Saudi. I'm not from the. Yes, so look what the record is. Look what the record is. Many Africans every day we see always people dying from Saudi Arabia. Why? You always pretend that you are Muslims. But you Muslims, even you don't know the Quran, you Saudis, you are not good. اسمع ناس حق سعودي كله شغال أفريقيا هيجي سعودية سوي شغل بس إذا بيتي في مشاكل لازم هذا شغال يمشي بباله عشان إذا شغال قلم مدام ممكن باب موت كده شغالة على طول. هنا هذا 100 والله. سوي كذا الحين. على الحرام منه ما حل في الصحيح. ها؟ الرقم أهديه له بعد. تستاهلين. كم عندي حليمة؟ عندي واحدة. أنتي دبون. يس بابا.